ebula ennaku 3 zokka Obuganda okujaguza amazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka ag'emyaka 66 ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo byeyozayozezza omutanda olw'obulamu Katonda bw'amuwadde n'okulamula obulungi Obuganda. Omwogezi w'ekibiina ekiri mu buyinza ekya National Resistance Movement Rogers Mulindwa yeeyanzizza empologoma ya Buganda olw'enteekateeka ezitali zimu eziyambye ennyo abantu ba bulijjo. Twenyumiriza nnyo nga ekibiina kya NRM mu nkolagana eriwo wakati waffe ne Ssabasajja Kabaka. Empuliziganya eyo, omukwano obwa Sseruganda biina bingi ebitutuusizzaako, naye nga tusiima mu ngeri y'enjawulo beene olw'enteekateeka zonna z'akoze mu kubunyisa ekirime ky'emmwanyi mu Buganda, mu kulwanyisa obulwadde bwa mukenenya, mu kuyamba bamaama n'endwadde ez'enjawulo, mu byenjigiriza, ebyobulamu ebya buli kika, okututeerangawo emisinde n'okubeera ekyokulabirako ekirungi mu nkola ya dduyiro ekituyamba eri emibiri gyaffe n'ebirala bingi bye tuyinza obutamenya kumalawo. Wangaala ayibeene. Sekamwa w'ekibiina ky'ebyobufuzi ekya Democratic Party Okolele Opio Enko agambye nti Ssabasajja Kabaka bamwenyumirizaamu nnyo ng'ekibiina olw'obukulembeze bwe obw'ekyokulabirako era yeeyanzizza nnyo nnyinimu olw'akaweefube okulwanyisa mukenenya. Ku lw'ekibiina kya Democratic Party twagala okwebaza Katonda kuuma Ssabasajja Kabaka wa Buganda. Twagala okumuyozaayoza olw'okuweza emyaka 66 ate era twagala okumwebaza olw'okubanga akulembeddemu kaweefube obw'okulwanyisa obulwadde mukenenya obukudde ejjembe mu ggwanga lyaffe Uganda. Ekyo nno kituwa essuubi era kituwa ekyokuyiga naddala eri abakulembeze nti kirungi okuddiza abantu oba olaba beene akikola deni leka ekyo kyakola kibeere ekyokulabirako eri ffe. Omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform Yoweri Ssenyonyi ku lwa National Unity Platform yeeyanzizza Ssabasajja olw'okwogera ku nsonga eziruma abantu era n'amwagaliza amazaalibwa amalungi. Twagala okwebaza Ssabasajja Kabaka naye kutusingira ddala era nga bannayuganda kubanga Ssabasajja Kabaka akkiriza Abaganda n'abagamba nti Abaganda mwetabe mu by'obukulembeze, mwetabe mu nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga lyammwe. Twagala okuwebaza okwogera ku nsonga eziruma Abaganda n'okutwalira awamu bannayuganda, ensonga ez'okutulugunya abantu, ensonga ez'okuwamba abantu, abagagga okubba ettaka ly'abaavu. So twagala okumwebaza era nga tumwagaliza amazaalibwa amalungi aggundegunde ayi Ssabasajja. Amazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebyo w'okubiri ng'agenda kukuzibwa ku Lwokubiri Ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi guno mu lubiri lwa Ssabasajja Kabaka olw'Emmengo. Poliisi ya Uganda eri mu nteekateeka ez'okuwandiisa abasirikale abajja abawerera ddala 35,000 okudda mu bigere by'abo abaawummula obupoliisi. Agure Winyi ateekerateekera poliisi asinzidde mu kakiiko ka ssetteesereza akalondoola ebyokwerinda n'ensonga ez'omunda n'agamba nti bano abagenda okuwandiisibwa kuliko abakugu mu by'ekisawo 225, abagoba b'ennyonyi 5, abali ku ddaala erya Assistant Inspector of Police 271, basagenti 121, saako ba Probation Police Constables 2589. Agure Winyi abuulidde ababaka kakiiko ka Parliament kano nti buli mwaka poliisi efiirwa abasirikale abasukka mu 1000 ng'abamu badduka buddusi mu poliisi abalala bawummula oluvannyuma lw'okweza emyaka egiwummula ate abalala bafa. Wabula enteekateeka eno yandiziŋŋama olw'embalirira ya poliisi eyasaliddwa mu mwaka gw'ebyensimbi omujja 2022. Martin Ochola Ssaabapoliisi wa Uganda agambye nti embalirira ya poliisi ey'omwaka ogujja yasaliddwako obuwumbi 127 kyagambye nti kyakukosa nnyo entambuza y'emirimu. Of about 127.38 billion, which is definitely going to affect our performance. I've listed so many priority areas, including improvement of welfare, strengthening intelligence, staff accommodation, among others. We intend to build a police hospital, which we don't have.
Ebyonga bikyali awo poliisi ya Uganda etubidde n'amabanja ga buwumbibwa nsimbi 82 nga kuliko ensimbi ez'emmere, obujjanjabi obw'abasirikale, amasannyalaze, ez'obupangisa n'ebintu ebirala, naye nga mu mbalirira y'omwaka 2022 ekyali mu bubage, poliisi eno yaweereddwa ensimbi obuwumbi 37 zokka okusasula ku mabanja gano. Nga abayizi abasiniya ey'omukaaga beetegekera okutuula ebigezo byabwe ebyakamalirizo eby'omwaka 2020, minisitule y'ebyenjigiriza eyongedde okulabula abasomesa abakulira amasomero wamu n'abayizi obuteetantala kwenyigira mu kukoppa bigezo bino. Olwaleero abayizi abasiniya ey'omukaaga bateekebwa olwo batandike okuwandiika ebigezo byabwe ebyakamalirizo ku bbalaza nga 9 okutuuka nga 3 omwezi ogwokutaano. Bw'abadde ng'atongoza olukiiko olujja olwa boodi y'essomero erya Kitende Secondary School e Kajjansi atwala ebyenjigiriza mu disitulikiti ya Wakiso Frederick Kiyingi Kinobe akinogaanyizza nti nga bwe gubadde ku bibuuzo eby'ekibiina ekyomusanvu n'ebya siniya ey'okuna ebyakamalirizo era amateeka ga kugendera ddala mu maaso okukangavvula bonna banaakwatibwa nga beenyigidde mu kubbira ebigezo. Abazadde tubasaba ekintu kimu, abaana baffe mu bawe ebyetaagisa ate tubasaba muleme kweyingiza mu bibuuzo by'abaana. Mwenga munoonyanoonya obuntuntu nga mubwa abaana obujjo baleetera ebizibu. Ziramu kulabula abasomesa baffe amasomero ga gavumenti mukimanyi nti wetukukwatira mu ebibuuzo kati enteekateeka eteekeddwawo okutwala mu kkooti kubuna na kusiba. Private schools center namba yo ne registration tubisazaamu. N'olw'ensonga eyo twaliwo obusonga yonna ekutwala ate mu byakuba ebibuuzo. Abaana mbaleke bateeketeekeddwa basomye ekimala era bajja kukola ebibuuzo bajja kuyita. Diini wa Lutikko y'Namirembe Kanoni Jonathan Kisawuzi abadde nnyini ntebe w'olukiiko olwa boodi ya Kitende Secondary School oluvuddeko asabye obwa Sseruganda n'enkolagana ennungi ebibaddewo wakati w'abakulira essomero lino ne boodi empya bigendere ddala mu maaso okwongera okutumbula ebyenjigiriza mu kitundu kino. Minisita w'abavubuka ebyemizannyo n'okwewummuza mu Bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Moses Ssekabembe Kiberu ng'abadde mmemba ku lukiiko lw'essomero lino oluwummudde agambye nti omutindo gw'essomero lino gwongedde okulinnya era alina essuubi nti olukiiko lujja lwakwongereza we bakomye. Nnyini ntebe w'olukiiko lwa boodi omujja Ssaabadinkoni w'entebe Kanoni John Gita Kavuma yeeyamye ku lw'olukiiko olujja okwongera ku birungi ebikoleddwa olukiiko olukadde. Omukulu w'essomero lya Kitende Secondary Lwasa Stephen asabye gavumenti ya Uganda okukwasizaako essomero lino mu bintu ebitali bimu omuli ebibiina wamu n'ebikozesebwa. Mu mawulire ag'ebyemizannyo kapiteeni owa ttiimu ya Uganda ey'omupiira eya Uganda Cranes Dennis Masindo Onyango alagidde kampuni bbiri okuli eya Paragon Bet ne Melbet okumuliyirira ensimbi obukadde bw'eza Uganda 10 olw'okukozesa ekifaananyi kye mu bumenyi bw'amateeka. Dennis Masindo Onyango ng'ayita mu bannamateeka abo aba Mwema and Company Advocates avunaana kampuni zino okukozesa ekifaananyi ekyo okozesa ekifaananyi kye okutunda ebyamaguzi byabwe ku mupiira gwa Burkina Faso ne Malawi mu mpaka za African Cup of Nations qualifiers. Bano bagamba nti omuntu waabwe mu kiseera kino alina kampuni gye yatta naye omukago ate nga byonna biri mu mateeka ng'ate ne kampuni ziri mu mulimu gwe gumu ne kampuni eyo. Bannamateeka baagala buli kampuni esasula ensimbi obukadde 50 olw'ekikolwa kino. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Amerika y'ensi esinga endala zonna mu sseŋŋendo ssensi okulima kasooli mu bungi nga buli mwaka eva mu metric ttani za kasooli obukadde 404. China yakubiri ne metric ttani za kasooli obukadde 268, Brazil yakusatu ne metric ttani za kasooli obukadde 87, so nga Argentina yakuna ne metric ttani za kasooli obukadde 46. Ukraine yakutaano ne metric ttani za kasooli obukadde 36, Indonesia ya 6, Buyindi ya 7, Mexico ya 8 ate Romania ya 9 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master.